nsiruko era balaba buli asemberera kyagulanyi yenna alina kuttibwa alina teekebwa mu kkomera alina kubeera nga tali mu nsi nino ogamba ffe twalyaki nga tulaba abannaffe abamu beegirisanga ebigotta entula ensi bagirawo nakyere naye nga kyagulanyi bw'avaayo ng'alinako w'agenda ne bayungula abawanvu n'abampi ne bakuba abaana b'abantu okwagala obatta obusi nino ogamba abaana bakoze ekyo abatalina musango bannyabo ne baseba abavubuka bali eyo ffe tubeera nabo n'oli olukumi n'omuwaako ebitaano naye abaana abavubuka bali bubi ate abaana abavubuka banyeevu ate Museveni ne bwona okwata abavubuka n'obasiba ne bagenda mu tocha chambers ne babuzibwawo tebagenda kuzikiza kuva ku kye baliko baagala bwenkanya bajjajjaabwe be babategekera tebabirabako tebiriiwo basobeddwa eka ne mu kibira mulimu omwana talina na ssente zinoonya passport nti agende mbawarabu ayiribe nga tazirina ebipoota abikoze buli kimu akikoze naye alaba mwaka ku mwaka talina kyakyusa bulamu okukwata abaana basi bamakomera awatali musango ba Bobi Yanga bonna basibe nsi yaabwe yebaluma Bobi Yanga atunula ekamwenge gy'ava nga teri kiriyo n'agamba nedda sinza kuzingira mikono mabega waliyo abeesulisa ng'ebinyira ba babereyo nga tebalina kyebalina nga bawoza bali mu kintu eno omugamba gwe oli mu kintu olyaki olyabukunkumuka bakasukira efise era ovaayo ng'oyogera n'efise tebajajikanyubira kumulembe guno ogwa Museveni 100% abantu abanaagaggala oyinza osangako abantu nga 10% 90% nga bo bajja kuba bwavu mpaka bwe balifa naye nga bajjajjaffe tebali mbwavu buwunya n'okuwunya bwe batyo ngate ebyenfuna byabwe byalise byenkana nga olwaliro ensi weetuuse tetulina kyetugasse ku nsi okugjako ensi okusaanawo obusaani obuyinza buli lwe bukyuka mu nsi abantu baba n'emirembe oli najja n'agamba kanfuga abantu emyaka 10 nveewo n'omulala ajja ateekeka ettafaali Museveni wakatwala obufuzi bw'abantu bataano balamba abaali badde bafuga Uganda nebanga eva mu bunyamu eri ensi yaffe yonoonese bwonoonesi ebyaffe bisaanyiziddwawo ffe tumanyi bajjajjaffe baatutegekera okubonaabona kwaffe we wasanyawo ebintu nnaasangu ebirina okuwa mu nnansi ssente gwe abantu n'oyagala obawa ebyennyanja tobawa malobo ga basobola kubeera nti bagenda beevubire omuntu lwomuwa ekyennyanja nga tomuwadde eddobo kati wanali ekyennyanja n'akimalawo azeeko ki ne batuteekamu abantu ab'obukookolo nti bagagga nnyo basomese ne bannayuganda nti omuntu agaggawala bw'ati afuna bw'ati naye ng'omuntu oyo kakookolo emabega waliwo nannyini ssente bwe tuwogerako nti abaganda babi nti abaganda babi nti abaganda babi tusosoddwa tulyazaamaanyiziddwa obwenkanya tetubulabako buli lukya ensi eyongera otusobera n'otubigira bakitaffe gye bali bakukunadde nga lumonde mu kikata amataka gaabwe bagatwala ku maanyi g'emmundu n'ogamba kikati abantu bakole batya badde wa bagende banoonya sayira mu nsi ndala ate nga bazaalibwa wano kasi yaffe yeetaaga amalwaliro naye ssente zonna ezikuŋŋaanyizibwa mu misolo ezitundibwa mu byobugagga eby'omumataka byonna byonna bazikozesezza ate tugobawo natugulako mataka gaffe amataka gonna baagalinyisa ebbeeyi omuntu atalina ssente abantu bamala kubaavuwaza ne bafuuka nga bavuntu nga byoya tebasobola kulabirira yadde enkoko ezitakula mu lujja ne balyoka baduumuula amataka empiiya n'osanga eperoti yabukadde nga buta naye ng'egula obukadde 20 bukadde 3 kibalabira ddala nti bannayuganda tebakyakisobola naddala abaana abawano mu buganda kubanga webasusse otukola ekyajabu amataka ga wano ge basaanyizaawo obuwangwa n'ennono babisaanyizaawo byonna byonna babikuddemu amaanyi bwakabaka ki obukyalina amaanyi agaabutegekebwa mu ndagaano z'olwenda oba 62 endagaano ezaakolebwa baki ekikyateekebwa mu nkola tugenda tusaanawo mpola tusaanawo mpola tusaanawo mpola kyovula kati obudde buno asirise n'ayogera yasinga ani agenda okwogera ku bintu byaffe ebizibu byaffe ebituluma n'olaba omwana wa Uganda nga yeetikka ebinyeebwa yeetikka bbiriŋŋanya yeetikka ffene bakazi battu ne butambula ne busajja bwattu ng'obulaba bwonna bwonna bukooye n'okwowa enjala ebuluma naye n'ogamba abazaala abaana abo bo baali batunuddewo ate nga tojja kubanenya abaana ba Uganda babonaabona babeera nga beetikka ebintu babatikka ebifuluusi nga bato omwana bw'anoonya ssente nga muto bannyabo ne basebo agenda otuuka myaka emikulu ensi eba emutamye oba bavudde buto ng'abonaabona ng'ali ku ki ku musaalaba abaana babonaabona abantu abakulu babonaabona kati okusoma kuukuno kutuuse tetumanyina kye tuzzaako naddalaffe abalina ku baana abali mu bibiina ebya waggulu tetumanyina kye tuzzaako
Batama ni banku bidesi mutata tudayo kusomero nti ye mudayo. Vejo miguguja ngezengi no jetika.